Balamusiza mwenna bakatwegattako amanya yenze Farouk wano wendi ndi ne Isma All Access nabagamba yava Sweden kujja kutangaza ku nsonga ezimu ne zino so mbeera naye nga tukuba torch mu week nga bwebadde entertainment world ne politics nga bwatambula abali eyo bagana bafa abali e Bulaya eyo mutegeere ebintu bino nga ebirolinga oba tewafunye time kubiyisaamu obanga byakuyiseeko wabadde ku mulimu wabadde ku train wabadde ku nnyonyi byonna nga tewafunye budde so tubeerawo wano ne tugamba nti katukubisizeemu naawe weesalirewo ogambe nti tugende ne kino so mbalamusanga mbagamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isma wanjisebo kadi eno nagenze nengendako ku Kyaddonda ng'oba togirina toyingira bayina n'okukuba tuli mu nomination tetuli mu jeno nange neŋŋamba kangende ekamocha mubadde nayo naye mugirina yambala ekamocha tezinnatuuka muyitawo tuzirina tuyitawo naye pata ekyalwana nedde tujoyi bino temulina ogiwa credit kati mumanya mutya abammwe Isima alasagala muzalawe kintu tutandika kitandika olaba ne dipite birine baddewo mu kintu enale mu bino byokka ebikuba ate nga bino tebiri mukulwawo mu organization capabilities nemba muyingira buyingizi toyinza tutegeera bamwe omunaffe tuteekamu sokaterukadi Ekyaddondawo tosobola ku accessingawo anti tunonda memba baseeke sijeno we are selecting nominations ani akimye tetwetaaga muyeye you have to be there ng'oli important kati nze bannengerere nibagamba oyo ayingire kadi togiraba enkya gye tuli ne paka guno abantu bali bamanye nale mojesibako bwesi nesibamu nti bebesibye mukamu joyiriretire nze wowo mukinaneyo nga tuli mu struggle nesibemu ate babadde bagikuwa wali bagambe Isma mumwe kadi mangu mumwe ne makdosa aga kikwa wala ne baba demu wali babuzani oyo wacha jeno namugamba wacha nenga Isima mezayo chai n'olugendo mweyagadde naye nga mbadde nkyakugamba nti Gerard yabadde atunoonya akunoonya enamba yo naye Gerard enamba y'omusajja ono ngenda gikuwa essimu zaffe zafunyeemu obuzibu batubyeko ebintu nezigenda tweyanziza mukulu Gerard okubanga otwagala olanga otulaba n'okutuuka okubanga weefiriza otuweeyo kuzamata alhamdulillahi rabbil alamin mulungi nnyo yagamba ekintu Isima oyo neetaaga omuwaamu ku amina yeyagala ekintu akikuba bulungi amina so mu bwevu bwe bumu muganda waffe Madina ali awo German agamba akwagala nnyo ne muwala we Nola ali mu US bagamba bakwagala Madina simachi bakwagaza Nola abantu banjagala nnyo nze buli muntu gwesanga ngamba mukazi wange akwagala nnyo azabasifani bange bakyala abasajja bankutu naye omuliro nga tekuli omuliro gutya kugundi ku batule byonna eddagala banjiriza abakazi abo bennyini balwana bangamba Isima okyali mbaga siina maanyi nti okyali badde njagala tuveeyo tutandike wiki nga bwebadde wiki ebadde muzaala toto ebaddemu Eddie Kenzo ebaddemu Bobi Wine bagamba empapula tezimala emyaka tegikwatagana ebaddemu mwenda abagasseeko DP Block bonna ba Alani bonna ba Namboze bagenze ku People Power European Union bambasada ekintu no kintu okitegeera nga bwe kitambula temeteme wiki nanti ava mu European Union tutemeteme wiki tutandikire kuzaala toto zaala toto nabirabye ebintu bye my sister my darling tumanyi okwesanga njagala nnyo omanyi ebintu ebimu kubisinga okunyiiza ye basista baffe ogenda ne bafuna abasajja beeyo mu nsi tomanyi omusajja we gweyisa najja n'aguwa obuddi zaala you could hear her ng'akaaba okitegeera ate gusajja gugezi gupuleyinga mu kaberero gumukube ki MP n'olw'ensonga ebintu ebyo byanyiizizza nnyo nanyigidde nnyo omusajja ani mukyamu ku bonna ku saizi yo gw'ogusajja okiwulira zaala ne waba mukyamu terina kuba confrontation however zaala naye namulabyeko nga anywedde
she seemed to be drunk by the time webigwirawo ebyo n'ebino ebizibu bikwata abantu bonna abali mu media abawala n'okuyimba it is going to be difficult okitegeera olaba Farida Nakazi bwe basanga mu bizibu byebiki tasobola kutegeera musajja zerwa femu gyayina oba zerwa laavu tasobola kutegeera ajjidde kuki otyo era ojogendera olaba abantu bonna abali mu media limelight okufuna relationship nga mukazi nga teyayingira nayo kizibu okuba successful tubamenye simanyi Stesha Mayanja simanyi mubirwadduse simanyi bamubanja simanyi bamukutte simanyi agande mu apartment you will hear all this ukitegeera amidst of their relationship era ogendera abantu abakola ku media personality ba single parent oba yazaala mwono nadda kulyo okitegeera bali wasoko ndeka kuba bonna Farida Nakazi bwe simanyi Namala simanyi Stesha Mayanja simanyi Maria Mundagire si everybody tititabero bonna it is difficult otegeera Katongole omutongole ayagala kiku titi bagabane femu naye atandikiraawo oba look at Komuntale Princess Mulamba this is why they prefer men of not here ngomuntu oba musama avuddeyo South Africa atagenda munoonyerezaako atalina budde bazaala kyekibabeza ne bino ebiki ebisajja ate byo kijja kigenda kufera naye nga kirina pulaani eza apartment 12,000 eza dola zikola ki bweziri era okituuka okunyiga gwe kikasuka wabweru naye tolina bwejjagamba banu nti mufere nga ye akyalina ennyumba eyo mwakola ki mwabeera ate how can you get too blind nti era abadde yebaka ne bamalaya ne bali buyite bamalaya nabo bagamba naye yebaka ne malaya zaala toto okitegedde saako mwenna yeki era kyobola atudde the word beach kikulemesa ne Abamerika ba confusinga my beach you beach katutegera beach kikola ki kitegeeza kikubanga at one time bakikozesanga kivumo and one time nga kyakuwaana okitegedde this has put many upcoming and outstanding people obali mu fame okutabana relationship one body clearing relationship otabafani bano bafani bana abayina sibawoli kabwe spicy da obata. This is why before you get a relationship you must make sure wayingira damitima jabaki jabafani zinte kiri balino okikulekera ngarema ntirema yayingira damitima jaki kati abamuwagira nti Rema bambi ya moving on bulungi Rema takunama Rema ayimba buki bulungi nze Rema kwenkola ki kwenfiira oyo ja respecting ofumu bwa Rema naye bana abamugwira nga Spice wagende yo waggulu luweero n'abayita oba okitegeera ne bazina bonna kwatako wano abo baggwawo Spice esawa zintu tumusuubira kubeera mu relationship kubanga acha Spice Dana acha working her way into people's hearts ogirandinge munga Juliana njinga newo male emyaka eki mu mitima gyabwe mwoli okitegedde ne katuwadde Spice ayimba wabula emyaka ena bamukola ki bamwerabira kati Rema ne wawumula omwaka nga promising oluyimba akomawo kati ye most task abayimbi abasinga gye bakola ki gye bayagala ate abasinga tebagituukako kyekiremesa baserebu tulabe bagundi ba TV personalities abawala bonna tugende mu bayimbi bwolaba Spice bano basindi bano ba syndicate yafunye bano ba nyawo anyawo wininwaji ba Irene Ntale okitegeera ba Dora Namala Flavia Bani okitegeera ogendo laba wanu omuwala ali mu media abazi busama ki amaaso okiwulira abawala abalala kye batakola ki
abafunye abawala balala kibatalina public consumption public domain bamulaba biki buli saawa now afuuka demand fulu okiwulira oba yakafuna omusajja siina video simanyi producer ayagala omwongereremu muki mukyakola kati de mmoja agenda waggulu gyayongera osanga abalina ki sente kuba balinda endiri product kati gwe yava eno ng'otoba musajja wattu abamu ati bayitira mu bwa manager otoba ogenda okakana omusajja alina sente agudde ku product gyozza okola ki ozimba ate bo tebalinda bagenderawo n'ayina nabo bennyini bayaaye kuba otunula tina fias tomanyi ki agamba ndi single parent n'abaana bange basatu tajjayo musajja kubanga ne Tina ebisajja ebimwagala biri ku intaneti era ne wano bamugobye ku mulimu sente afuna fe abasajja gye yali adayagala ki Tina ng'akiweereza ne akakadde bubiri yes basigala bafuna kakati tasobola kwedikiralingaani yamuzaalamu baki wabula ayinza okkiza ndina abaana kubanga capital oba gw'ozanyiramu yensonga eyo eremesezza kuba kati gwe obanze mmanyi Tina nga kiraba kyagala kiri kisingle parent nkinga n'abaana bange basatu ngamba tamu eno baweekamba weeyo ku fees okitegedde nga muwa wiringire kati yatatandika okuwenyusa omusajja gwe yakyawa nti ate oyo neyanzaalamu naye twakyawagana afunirawa bonna media personality gendera wano Uganda obalabe talinza kulaga bbaawe teyeekubako naye tifaananyi no tatta bakasitoma anateri atanza mukulaba era n'omukulu bagamba eka munnange tozanyira mu bizinensi yange naye kyandibadde kitya nze ngamba olagayo omuntu ebintu ne bibanga biri straight olaba omwana gwe bayita Momo 19 ayina Dax Katero oyo kati yeesiba naye kati oyo ayina laavu ku mutima eya Dax bezimbe ebyowenzi si byakoze ki si byatunuulidde kati oyo yeesiba ndingani akuwa mugagga kigoga nti bawo ye Dax Katero nayogera okunyumya nagenda so oyo omwana ye ali mu byalaavu yewaayo bano bonna batanze abazannya zifirimu tajja kulaga muntu yenna anti bagamba Farida yagezaako mutulaga bambi ate ne gwe yatulaga ate naye n'amufera kati bagamba nze okusinga okujja nze Shanita mutaawe nveeyo kulaga omusajja ate omusajja mu wiiki y'emu akuba embaga bino bya Judith babiri kyenkugambye nti because tebasobola kutegeera ani azze for love ani fani ayagala sharinga platform ya fame ate abayaayi bastadinga n'abanga yekimulese eki atunulira nagazaala toto kiki ekimunyumira tebwava kwanika ati kalakata ng'ayingira mu erusioni nga simanya atandika kunywa ziwayini ng'omuyaayi naye ayingira ki erusioni okitegedde omuyaayi yakukolako kesitade Farida wava ku mulimu akolaki agenda mu jimu waba alina abaana bataano to maintain that body ayika awakinga ki ng'afuna kadi ya sipiiki gy'okolera basembeera bagezi ng'ajja ku sipiiki ng'asasula ng'asasula nga yeefula asoose okukulaba Farida biki nga mutandika owakinga otujimu enyuma tubbiri nga mufuuse ba mukwano yobeerawa so they have a very big problem kati Zara Musasira nayogeddeko ne sister we bamuyita Zenisi oli omu America mukwano gwange nnyo ngamba munnange ate empulira nti ekisajja ekyo kyamuggyako passport we wali obuzibu ate aba Nigeria bafera kyamuggyako passport ate nga mulimu ku visa ey'omu America ya Zara abadde Zara agenda tambula kati omunigeria oyo yeraliikiriza okiwulira ebintu bino byabadde mulaavu oba ne Toto naye yali ayagala kasente ka muyaayi talina sente Toto tayinza kudda omuyaayi waba asula mu apartment ya $10,000 ezo ekyanja aba alinamu anti alina eza apartment ne maintenance
alina maintenance kati Zara ye tayinza kuba bubi mu ssente waliwo abasajja abali ewakisekka abali ready ayayaya abali mu kwanakedi abantu abali mu informal sector nga yafuna ssente yatuuka neka n'agamba nze siriimu Zara waba alina siriimu wa Zara azite gutumanyi muntu ali informal ng'afunye ssente muntu ali ku egundi eri ekigungu ku mwalo ekatosi aganziba kandeetire alina olubuto luti yonna yali engege akugamba ne buloga muwa $200 niyo Zara waba alina siriimu nze oba nzita wa Zara nzite beebo okakati gendere atawata missing and cut kalakala Fanny base ye nene nnyo kubanga taba na ssente yes kati I agree with Zara nti abane ssente ze so cowboy teyalina ssente ze yabana nti kiwala kye kinanteeka mulayi nga wenda bikasolo kintunde naleeta kibulawuni omulaba alinga kishirek kati yalina leeta muwala nga Zara naye nze kyetya kubawala beba Zara nze sinza faanana Zara nenjagala solo antiisa ne mukiro mwennyini nembuliri n'ebibakayindi ebisajja ebyo sente ziveeko Banigeria baawano bamanye embeera yonna lwaki emmotoka gye yawa Zara yaliko n'amapuleti 2 ey'omunda n'ey'ebweru anti yasoma omuwala ti omuwala ayagala nnyo amataala agaako obulungi Zara kikkiriza oba kigaani is a big person mu industry because every day tumuconsuminga ku TV every single day kintu kyamaanyi ki ekyo so n'olwensonga eyo Doni Solo ye yategeera katujjeko erya Doni nze mukamuyite Solo yategeera ki ekindeeta neetaaga ettaala ani ttaala yako obulungi Zara yettaala ogirabira eri nekubamu n'okikakasa Zara yennyini yawandise n'agakale ndigamba nti abaana bange nti nze naawe twali mu mukwano nze Solo simulaba alinga enzikiza tolina kyolaba si maaso oba amala kwasama tunenyani mu mbeera eno eya Zara Toto ne Solo tunenyani nze Zara munenyako eyagendayo oba eyayita Zara sinza munenyako over drinking mu audio zonna z'owulira ne face zikulaga nti ali kuki over drinking okitegeera omuntu yenna ajja kukola buli kyakola ki kyayagala alright so ensonga bwe zityo baserebu lwaki tebafuna basajja lwaki kintu kiriwo ekiti nti onoonya bawa dola n'amala nga tomulabako onoonya owa Tina Fierce nga tomanyi gy'abeera n'onoonya owa Shiba nga tomumanyi n'ogende wa Nwagi tayinza mukubuulira vaawo yambuka ogende wa Irene Ntale tajja mukubuulira oba owa Vinka obutta katale obutta akatale tugende ku Eddie Kenzo tuyingira mpola mpola kati tugenda mu politics Eddie Kenzo wazirabye ensonga soko temeteme ensonga zabadde mu wiiki zituvuze okuva Monday paka Eddie Kenzo obuzibu bwe buli bumu buli wa obuzibu bwa Eddie Kenzo buli muyimbi omunene abulaba naye atya bukola ki boogerako buli wa bakiyita billitoling omuntu aba billitolinga okuva Bobi Wine yafuuka MP yafuuka media consume media emuwa obudde buki kati over exaggeration gye bateekawo emuleetedde billitolinga abayimbi abaki abalala kati abayimbi abakozeewo okumanya batandise okiraba nti ono kyali nno naye alina engeri gyatufiisa atutwalire mu gurupu yeki yemu kakati Kenzo olw'ennamba z'ayina babadde ttiimu ya Bobi Wine emusabuduwinga emunafuya to the extent that atye okubanga atyo bavaako eyo counter Bobi Wine agirina nnyo mu kampu ye naddala abroad bagenda kuvuma kuinsultinga bakole ki kyova olaba abamu baddeyo ne beetonda kubanga abayinza okukuleka kali yekoze eki efudde nga mayinja kakati kamayinjako kati nno bannaye agwamayinja ngenda gukubuulira kubanga gali exclusive temunnagate okiwulira bakenzo badde bamanyi
Bobby nga weyesimye mu music ajja funa obudde ebibawo bibeewo atafuna obudde ayitemu ku banne oba kitegedde nti Kamiri nti Kenzo nti Bebe nga abali ku cream ddala ki ddala cream takikola abagatta waki abakwalira wamu Fresh Kid Kabako toba nti Kabako n'aganaga manya gamuyiseemu mu mention Kenzo kwebuuza nti naye Chameleone aliwa okitegeera woba ogenderera abayimbi bano abasatu tebakkiriza muntu ava wansi eno ne baradio ne Wizo babalemesa n'oba basinga hiiti tebakkiriza obasinga dominance kaali kabadi kuvadda kadde ati Bebe Cool ayinza batakwatagana ne Bobby ne Chameleone era bayomba but they have things they agree on principle nti fe tulina otuula ku siiringi Fresh Kid tosobola gituulako radio yajja n'agezaako ne bawizo wa bakuba akajji k'abasajja mu music ne kabalema mu behavior ne kabalema mu marriage bo bali bakagatta kalimu ebirungo bingi kati Kenzo akakubye abadde nga atuuka omukazi n'anoba kati atawa otojja gamba bantu nti wenkana Bebe abasajja basi okitegedde kati balina common understanding nga olaba America ne England BBC Bobby Wine Chameleone Bebe Cool kati balina understanding nga olaba ya America ne England nti America ne webo lutalo tegenda twetabamu nenga England lulimu America must stay quiet nesirika but cannot support nekivambuvi era kino ekyagudde ku Kenzo bonna abadde tewali akiinako buzibu balabanga wobadde weerijja kyakugwanidde so Bebe Cool Chameleone ne Bobby Wine bayina ekibagatta bayina common understanding nti we are the twazula balinga bano bemugamba bumuleko kyolamba gamba mutuuza akajanja kuba ne Bobby Wine ne Bebe Cool bayinga abajasi ba Museveni abagenda mu nsiko nti nabo bagatwalwana kati ne bano olaba Bebe ne Chameleone era ne Bobby Wine bazze bamusosola engeri gy'ataali Kenya naga oyo naye natweterako buki amaze kukozesa maanyi gawera mangi nasindika naye njatuula wano ekikomera kya 9 nakikuwa nera woba olaba nti no matter what Chameleone ne Bebe Cool beyinako mutual understanding eye Kenya okitegeera they can disagree ne bedisinga naye muwaba ne party oli agendayo ate oba tension nayo oyinza ogiraba ngeri between them nga besanze kyova tojja olabako olunaku nti Bobby Wine agenda welcomingani Chameleone okitegeera omwe awo yeebuzaabuza artist n'alwala siriwo you get it abakulu bano ng'ekintu bakiruka na kyabwe buli kati gwetonza kitegeera naye nze gambye oyinza olowooza Chameleone Bebe Cool tayagala Chameleone Bebe Cool tayagala ki Chameleone ku birthday ka Bebe Cool n'akola ki n'abeerawo Bebe Cool ne Bobby Wine tubamanyiiko ki butayagalana tebakwatagana naye oba oli awo n'olaba solo ng'ali naani ne Kampala balina factors abaana baabwe bali mu AGM basoma mu masomero geegamu okiwulira kati bo basigaza just ego zaabwe mu empire buli omu gyakola ki so nti era simanyi Aparizona simanyi Kiwaatule simanyi eri Magere so kati olinga ngamba nti abasajja bano baaluka ekintu ne bakiteeka ku level ne bagamba kati tulina principle emu etugatta birala twawukane kati omuntu yenna ajja olina okukozesa force ya era newunya Kenzo okulowooza mbu yatyosa ne Bobby Wine mbw amukime ku airport Bobby Wine kano nti bano tebayinza kuwa platform oversigning akukime ku airport oversigning abateesa naye nga takimanyi bo ne bebateesa omutajja okiwulira Chameleone ne bwateesa ne Bebe nti nzija meeting gyeri kya artist alwala mu kkubo kubanga wazironga si Chameleone yakitandise wawulira nti Bebe yakirimu agamba Bebe wawulira nti Chameleone yakirimu mayanja Bobby Wine kati Kenzo aina imaginary life gyayina
gyalowooza self importance gyayina alaba akajjako yakayingira dda emirundi mingi akajjika abasajja yakayingira kuba ba radio baali bayingidde naye nga waliwo factors zebaleseeyo nkugambe bafumbo bali bagattawo obufumbo mangu balina abaana abenkanankana Solomon Kampala ne Alpha tewali njawulo Biyata era ne kawala ka Bobby tewali ki njawulo kakati bonna walaba nakine walo ne batuse nga bafunisa abakazi embuto ku same period tokirabyeko ziwena abalubuto ne bagana ne babbi aluki kyaliwo it is more on that nga wolaba nti Museveni ne waba ayagala okuwuliriza buli walaba jeno tumwine nga talina liiso ng'ebyo byonna abyerabira buli walaba tumukunde nga alina okugulu kulema ng'ebyabikola ki history etulimanyiga gye tuvudde gye tuli ne gye tulaga abasajja balina issue abo yes Kenzo ali mu muto ayimbe nkugambe nkwata example nti teri muntu yali akubye hit consecutively nga Wizo nani ne radio but even radio never penetrated that ceiling simply because balina akantu ke bamulekerako ak'okuyimba naye nga akafamire batakalina n'empisa ak'omukyala ak'empisa ategenderera wadde nga Bobi Wine Bebe Cool Chameleone bayombagana ate tebe disrespecting nga mu public nti oba kino biba indirectivity Bobi Wine tonza muwulira nga avuma Chameleone wadde audio era Kenzo kyalaze amacharism buza abantu bameka aboogera ne Bebe Cool oba Chameleone ku simu ba Bobi nino ofuuka star noli muteekawo standard n'oyogera na buli muntu zikojja nkubira essimu n'engikwata abo bakojja mbamanyi kojja yaliwa bali eyayirira ndi okiwulira ali eyayirira ndi yagenda datalidda okiwulira Kenzo BET wina ensi yonna eri ku ggwe oyina 1.2 million nze nineba abagoberezi mitwalo ebiri abo bakojja sibakwata ndaba mitwalo ebiri na mingi oyina 1.2 nze 1.2 mbancha akwata essimu yo undi kodingawo tokkiriza senga ndi Kenzo nga nesimu ndi kuya satellite yes nkubuulira kuzala wakojja ati kati kojja yanyango ekubira essimu andikodi wizi kojja babadde boogera nga badde to badde is badde wa Bobi Wine anti kati ayinza okuba agatta ng'agatta ebikondo ng'agatta ekya Bobi n'agatta ekya Kenzo n'abeera wakati nga mediator nze Kenzo ntegedde bulijjo ndwawo kukubira essimu nga ndowooza Kenzo ina instinct z'aba star ngenda tandika na kubipinga gwe sia call me back kubanga kitegeeza Kenzo ina enjala y'essimu how could you talk to kojja all these things kojja buli muntu kojja mumanyi ye bloga akyasinga recordinga bombi ne mezaya okakasa Allah akbar bali codinga abaana buli mbozi era yabagambye ye nnunomo kati Kenzo yasanga wako jwo mugezi yamusanga oyo Sundi Magezi yagenda danga Kenzo baana bato da tata yali mugagawe Masaka ebyobugaga Amina bakiboko byone bigenda ne baddukire South Africa mukiwulira Kenzo yamusangawo Sudi Magezi musajja mukulu taddanga ko Uganda amaze banga kati Kenzo yamujjawo Kenzo yakoze ensobi ati Kenzo yagamba byabadde it was Kenzo witera wakola byoko wabutaito mukana kambata kati nti buli muntu yenna amanyi Kenzo si estago ino okulira inga konti gambe gende wa Bebe owulire firo okuva ku gate ntoyingidde wani ewa Bebe celebrity ayinza okubuza yisima ate lwachoze n'abantu mukaaga okitegeera ayayise gwe genda okubire Chameleone essimu omuwulire ebika mutobiwulira how could Kenzo be too cheap okubira buli omu buli muntu alina access oba oyogera ne kukojja buli muntu alina access ku Kenzo nkwegendereza sikyakubuulira kyama gwe short-tempered person cannot give a speech when he's angry kyobula ebintu bya Kenzo biba bikola ki bikontagana ate simanyi ate njava mu Uganda bwovaamu nga kiki bantu bava dda mu Uganda naawe ekyo weetaaga kulinda
namugamba mpa milioni aga mbere handolaawo nga nze ayogera mu bantu nze mmanyiyo ngeri boogera mu bantu am the communicator yagaana naye ebizibu byasanze bye byabakojja paka woligampa so tukkirize tugaane Kenzo tali ku level ne Bobby Wine kati nebya level Kenzo yagano kikiriza aye Kenzo kitufu aleme kikiza kubanga naye alaba nga ali wide naye wansi munsi tukolerera perception kati perception eri mu Uganda nti Bobby Wine bw'amaanyi nnyo kwani Kenzo kyalina okukola akiweemu kaseera ebya Bobby Wine bya kaseera ffe tuli mu gavumenti binaatera okuggwa tetugera biteekawo all the time firimu eri kumpi kuggwa concentrating ku music wanagwa akaluka wedde njagala ombuulireko waddewo wano personality asinga Besigye okuŋŋaanya abantu 5 years ago akyaliko Besigye abayimbi tebaliiwo ne bino bigenda kuggwa Kenzo yalibadde mukakkamu yes okiwulira agambe mulundi gumu siri mu politics astenge kan akube music we yes ta commentinga naye ayagala okukomentinga live simanyi press conference live kuba omusajja tagenda more attention nganze bwe mumanyi oyo Bobby Wine yamuwadde kubanga nalabye ku musajja gwe bayita Ali Mawale bw'owuliranga Ali Mawale ayogera talina kyali talina nnyo kyali principal yennyini yalina okuvayo n'agamba oyo Kenzo anti tagenda yogera oyo nebebekulu ayogera kankubuulire munnange oba abantu just badidde stardom ne bamuteka mu politics it is different whereas mu stardom oyinza okwematiriza kuki ku muntu golowooza osinga si kyekimu mu politics it is upon Bobby Wine okulaga ensi nti yali machuwa nekyagoba kiki kinene listen nayitaani Kenzo kyovanga Museveni aba opponent be bamu underestimatinga why he will always reach out to his proclaimed enemies kubanga ye leadership nebo kubanga abantu bagenda kugamba principal tadda moyo omusajja agenda ina 1.3 million subscribers waliyo abantu ng'agenda londa nga agonderera ku Kenzo kyakoze eki kyaliko ngate Bobby amweta kyegambe nti Bobby bwe bamuteekamu nayimuka abantu ne bayimuka nabamuleetera nga tuli mu struggle you are lying yourself kyova olaba nga Besigye ayambala kiwudu ku mutwe okimanyi ekyabbulu tekitegeeza Besigye talina ssente no Besigye wants to relate with everybody ali mu kunoonya akaki naye we banagulumiza Faruku ojja yita naawe wantu wootateekeddwa kukola ki kuyita kakati nkugambye nti mu NRM Museveni asonyiwa balebo MOP tobamanyi bulijjo talaba basonyiwa but the timing was not favoring them abadde luli emyaka gikyali kati akalulu kakoze eki mujje why sente zaabwe zibadde zijja mu kibiina kye buli muntu agenda mu parliament newa party ofuna milioni 3 omwaka oba kivuddemu oba takivudde kati bano naye bakivaamu the parliament will change that they changed in the next parliament for now they are subscribers of kwenaremu ba DP kakati kino nze mbabuulira mmwe abagala okgenda mu power don't let people go kuba babanyiizizza okiwulira talk to those people win them what back naye mwate obuzibu buli mu people power omuntu wawiningibwa back nga muvuma mayinja yali agawaye okitegedde no in politics you need everybody Museveni ajja nakuyita mukole meeting ne waba talina kyakwagaza naye akumaking comfortable okole ki Madrid Barcelona kasazira ati omusambi wa kabi mutote na ngazimugula ngazimuleta zimuteeka wano ku bench mutafesinga danger kati kyekino okukolebwa olinga bategeeza nti Bobby Wine ayite Kenzo yes kwaga ye Kenzo tayagala office
asobola okusigala ng'alira ddiko nga buli kumakya akola statement endala kubanga ye ali ku music naye nga every statement ate kuteeka mu mboozi nti eteeka camp mu DSRA kati nti ebintu gamba bya Kenzo kati byayawudde byajjidde abapepa ku mulamwa bazze kwani ku Kenzo oifu kyokumulaba nga awugula struggle omuyita nga Kenzo ebbali guli omuzannyo gwaggwawo guno gwe tuliko oba toguliiko please don't comment mukitegedde ye time eno ye time Bobi Wine gy'olina okulaga ensi nti oli ddala true leader n'oyogera ne Bebe Cool anti labayo yandiyagadde okwogera naye time ye nga yo omusajja alaka abeera bizemu anti ekimufuula bize kyekino ekino singa omufuula bize to win people to the what to the new party tewali kirala fanbase ya Kenzo ajetaaga nnyo ne Kenzo nga influencer amwetaaga so yandi muyise ne banywa kachayi n'akafaananyi ne kafuluma naye nga mwayombye jjo ne muteeka abawagizi mumbeega bano bakyali bakwatagana okitegedde nti always abayimbi basita bakola checks and balance baba mukyayomba era kampu ya kamiliyoni bebe ng'ali wa kamiliyoni kuki ku birthday awo ng'ofuna ki ng'ofuna wokoma. So it is not upon who feels sweet now. No, Kenzo is artist. I don't think to call a radical statement every day. Ziberanga zichu tuvuze wiki namba ngamuli ku yes temu concentrating wiki ya Bad Black era people power tsimanya dio bala mune tujivuga yene awo nafa tubateekawo tukyabateera tugenda kuyazali ne tuvuga namba tuvuze Kenzo namba gashumba mulamba namba ate mugenda vuga endala bweziri zijja ate okusinga okwono n'obudde bwa Kenzo wiki namba muyite olinga kyongamba kyengamba ate bano babata muyise elderly council kate inoba omuli pate bano obudde bugwaye mwina okuba mwina abantu abakulu abali conciliation ogamba ensonga ettaano ng'otute Uganda is one of them is reconciliation, so you must participate to preach what you say. This is the reconciliation you need. Ani gwe tunenya wana atakoze mulimu gwe Ssenyonyi yeyandibadde akola ku kintu ekyo kuba Bobi anti bonna mwaleta bali egoistic. Ssenyonyi nze ndowooza bayandiyise anti Ssenyonyi mwogezi nekigamba this is why when you make a party you need structures. Ono omanyi omusajja eno gwe bayita chairman wa FDC Birigwa omulimu gwabwe ogumanyi omulimu gwe kwasaganya internal dynamics nti munyagwa oyombye Nabiira mujje kwaswa nagukwasa waswa Birigwa chairman toba batekawo ka title chairman Kigongo, so ekyo kintu kyetaagisa eno twetaaga omuntu akwasa mwetaaga omuntu ali consiling bonna kubanga from now on mujja kufunanga obutalotalo nenga ate buswinginga abantu bangi nolaba babloga nga bali awo ne bajjamu amasaati ne beerega simanyi Kenzo simanyi musiyazi kati if you are demoralizing one of your own Kenzo mwangu okusika omuzi anti katugo omutandikako ebyo ne mutta mu ego n'otuma babloga bweru ne bamusojja mande tuki muganda wange ono politics omuntu akera bukezi nadde eno noyika nowejjusa sekino kolebwa Kenzo ekino kolebwa reconciliation team mumwe nti eriwo kuzza muzaki nganda wadde tuyinza okuba ffe nga tetumwetaaga nnyo Kenzo naye muyite mu public mumwetaaga nnyo omuntu yenna influencer mukola ki mumwetaaga ate mwetaagira kiweewa kikabanna mwetaaga kiweewa simanyi kabako simanyi walukaga abo bonna abayimbi abazze ku Nuupu tebaweza kwota ya Kenzo nkubuulidde bakolemu ekivulu ku films tebakinajjula bonna nga bayimbye n'ennyimba zaabwe ez'emu kinaana balutaaya tezijjula tuveeyo eyo nsonga ya Kenzo ndowooza abatulaba mugiwulidde era musobola nammwe okugyongera ogyetegeerera mu ango nga bwetyo tuveeyo tugende waaki Mabirizi yagambye nti omusajja teyasoma
bwayagala amutandise yakaichuleti nze emyaka Mabirizi alaba video zange alimba ekyo nakyogerako oluvannyuma lwa parliament ki Bobi Wine agamba bamuzala mu 1982 ye myaka 38 paka kati ate natugamba by 96 yali atudde S4 tekisoboka mutandise emigundi gyammwe egyo okujja jangu mu kooti tetudde jangu eno anti obudde butandise sembera katu paying attention to detail either certificate wafojingibwa oba amanya nga toli mugago naye Mabirizi ono awabira omuntu ono Mabirizi ono naye abadde mu sikando ebintu bye byagiragira anti mbadde mumukozesa mwe yali akuba kabaka nga asibalekato ya promote nga ku Ghetto TV atya nga gwe baleete Mabirizi waliwo ne bali bazotubba nga ayise mukato nti kutogikwatako omanyi Mabirizi akyali wadda waba mugamba nti oli looya oba kiwulira ate omuyita omusango ng'aleeta pick-up y'ebitabo byaki gula kompyuta eri mbigidde ebeeremu information Mabirizi wadda ekiwulira naye Mabirizi ajja n'agatabo n'atukanga kyasooka nekitunyumira when he was in togikwatako tamalanga bwalooya okiwulira tagraduatinganga ninga abusoma buki he was articulate naye a little too many okola ekintu nekisukka n'aloopa kabaka ne bajja ne bamuleeta n'agamba togikwata kageze mu East Africa tatubulya bisagawe gye bikola ki gye bigwera ajja n'agapapula n'abawa edeke nga ne bikomaawo kati ku luno mubadde mumukozesa kati one of your own abakyukidde mpulira mbu yagirako ne Akibaga Kato ne bali basaba milioni meka bisatu n'Akibaga Kato ngali ayise nti nolwo batubye mutogikwata kembaale mbw amutute mu East Africa teri yamuwuliriza olwo ali ne Kato bafera ebintu ebyo Kato nga nti olwo yali passionate ng'amanyi looyo akoze eki Kato n'atugamba looya Mabirizi kyetaagisa milioni 3 naye newoba oyina 5 newoba oyina 2 nga bano babbira wennaga abaliwo project nefa project gyaliko agamba nti Honorable Kyagulanyi empapula teziwera awaliwo ekitali kituufu kati kiki ekituufu kyekitali kituufu anti oba wazaalibwa 1982 tulina standard years z'okumala osoma buli level P7 S4 S6 ne university era nga newoba oli genius tusobola okutegeera how genius you are tegera toyinza kuba genius nga bakubuusa ebibiina n'otuula S4 ng'olina emyaka 14 which is rare ate nekigamba nti ate wakola certificate mu music dance and ki drama okiwulira diploma myaka 2 tubale Bobi Wine 82 paka kati abana emyaka 38 yes tutoleke eja wano achangu nnyo nagenda musomero bwaba yatula S4 nga alina emyaka 10 nakitegeeza ali mu P1 n'emyaka 2 ya 1982 twali mu tamoiro ya lutalo sima kiche mulwanyisa byonna muwakanya nti emyaka Kyagulanyi gyatugamba gye mikyamu oba bye yasoma ebintu bibiri biraga bw'oba ogamba wajja mu 1982 nga wazaalibwa nomala S4 ng'olina emyaka 14 either wabaawo kintu kimu ekitali kituufu one certificate kwoli ey'essomero si yiyo two obanga si ye gwa amanyago wasomera mu certificate ya mulala kuba eyo tebalansinga it can't kubanga bw'oba obazeebazeemu 38 kati tola ojja laba nga yamala osoma ng'ayi 17 years oba 18 which is totally impossible awo nno tetugenda bagamba nti oba tuyina ekyamanyi kyetugenda bakola tugenda bakuumira mu muntu ono constitutional court high court mwe buzanyo bwammwe nga n'obudde buduka we mwazunza sematimba ne bakatolo kati bakkiriza osirika walabayo abatawanya baddemu boogere nga tugusitula
tubuuza waso Sematimba luwagada situka mu parliament nga busegona omutuna mtuga are you supposed to be here nga atula amama mbabazi yali mu meeting nga yajiche alinze mu cabinet muyingo n'abako byayogera yogera ntabuuza amama mbabazi yabuuza muyinga do you know that you are not a minister do you know that you are not a minister muyingo n'atula wansi ebyo bye bikola mu bifo eneneeyo intimidating abantu mwe mutandise omuvuyo Faruku omwana waategeera nti wafuna obwa minisita olw'okubanga wabulira Museveni akaaba buli wasituka abagamba where are you vetted ng'otuula why are you standing so ye muyingo muyingo bamugamba do you know that you are not supposed to be a minister dana yakimanyi ate omusajja omukayanyi nga be baveetinga yagambye okimanyi tolina baminisita otula buki tobola osanga abantu mu gavumenti ng'omuyitako n'omwana kino nekirala ndeka yes kakati in that regard ye Mabirizi agenda bakuuma mu kooti ani amusasula ate yeetaaga omusasula mumwenyini omukulu oyo alina alabika accountability gyaliko ng'atambuza emboozi eyo anti anyigiriza mumwenyini mwemugera omusasula gwe gwanyigiriza opponenti n'omubaying out akiveemu ate munamwe akakivaamu ng'abaloopa ekibiina babeerawo si misango era tuddaawo ku kibiina n'owekibiina yafubutuseeyo n'agamba ekibiina tetulina bwannannyini ku kintu bulera ebintu byammwe mubizanye mwasooka kukala ne mutuvuga ku wiki namba nga muli kukala ready kati mugipozinze bupozinze kubejja kudda ne muvuga kale myofu UPC power UPC kala byaffe mutu confusinga ekyo ne kivaawo Mabirizi n'ayingizaawo kodi kati ati tuwe twatuuse tuli mu politics kati muyingizaawo ekibiina simanyi awo wonna tewali musango ffe kye twagala biri kukipinga busy kukipinga ki busy oja kati ate mu kyalo nga gasomwa ku gataliiko ki enfuufu abadde yaguza Bobi Wine ekibiina banne bavuddeyo ne baloopa olw'obutakkaanya era kati bibasobedde kati eye kasokoso nategeera mwenye Kampala kamuyiya Kibalama kizuuse ng'ekibiina kyeyaguza Bobi Wine yayita mu Kamooli banne baali nabo tebakkaanyiza ebirala birinde mubukedde kati eno ng'obitereeza naye eri ekasokose emikutu gye gigenda ffe gye tuliko mwongeze eyo information Bobi ekibiina bakimugjeeko towulire ku makya bakimu oligenda olonda ng'obululu bwakafiirwa tobumanyi ye mission mwakuba kala ne mugita emyaka kala tetubafaako wemugiremera webanabawangulanga nga babagamba just abantu abamu baali ba UPC mwe ne mulowooza bammwe twabagamba mufune kala yammwe tufune mugaana awo bagenda kubbira awo tuyitwalirawo bungi kuba yenna analopa tumugamba ate omanyi nti baba UPC kanjogera bya kala twabivaako mwetabika n'aba epipopa bennyini n'abagaye Lubaga bali 14 bonna buli omu alina akakofiira ambuleera ekikonde wanuupu okitegedde bonna posti za already toyawula kati nababuuza bwe banakubba ng'olaga wanga tugamba nedda gwolowooza babo naye baali booli oba owedde so kati bino ebigambibwa nti ekibiina tebakigula mu makubo matuufu oyo yenna kaliyoki kukipinga musajja bize ebintu bino biri funded by NRM ate NRM ffe twagala ffe wa president DP ebiteekamu gwe wolooza yo lwaki audience erowooza nnyo ndi mwabasinga katembo siffe waliwo sister parties ng'eyinza tuyamba mu ekyo neeyita awantu nefunayo nemuyite wammawo
NRM ezanya nnyo Kariuki naye se NRM buno bukodyo wa politics namwe papa mwino obukodyo bumuliredo okukola okiwulira bankubye bantemye engalo simanyi ebyo nabyo na politics bode mukubye buli afa wammwe simanyi batutidde comrade ogendolanga nafudde tebamuyinaako mwana wa fande mumuleko wamu kiwulira golooza lwaki buli muntu afa wa people power politics nkugambye fe mukyalo tugenda kukanyaga taliko nfuufu abadde yaguza Bobi Wine ekibiina asanze banne be yali amolukwe bamututte mu kkooti kati gundi nkonge atandika okwewuuba eno anti mistrust kati abaana bataliko gamba neno omusajja ono yatuguza biki nga buli ssaawa waliwo enkaaya naatubulira ekituufu tomanyi bano bavubuka obapikamu eddakiika bbiri awatasedde atuviire mwami nkonge agende mbazeeyi banne atandika kwewuuba nga yeewuuba High Court constitution oyo Katemba nga tumuzanyira hapo kati mbadde njagala ebintu ebyo tulina bivaamu tutya simbo temunnagimanya abantu bonna simbo bakuba ya manvuli myufu naye temumanyi simbo yammwe mu electoral commission okamanyako badde sikamanyi simba eri mu electoral commission ya manvuli ku background ya bbulu enjeru kati bakuba dda posta electoral commission bajja kugamba eyo simbo tetugimanyi electoral commission ena simbo ki ya bbulu background ya bbulu ne umbrella ya white electoral commission gyerina fe tulina myufu mumuyina myufu ne kalakala endala ezigenda nga mwagaze mukubene ku posta bajja kugamba eyo si simbo yaffe kati ate waliwo omuvuyo omulala nga tutuuse mu kulonda azanye ebintu bino NRM nze nina okukkiriza NRM nedda Faruku omukolo teri mukolo mutono naye omukolo neguba gwa birthday yakawalako nga yankya nosalawo ebintu obikola enkya lwennyini wabaawo ebitatuukirira buki bulungi kati okukola pate nga wabula emyezi 6 kyabulabe myezi 6 Faruku ate nga kuli no contesting kuba president. Do you know the workload? Nene, because only to put structures okuneminga leadership paka kwa gulu kwa wansi, it's hard work. Secretary, publicity, simanyi mobilizer, simanyi agents. It is a massive. Kibula kamwenda kazini kabagamba njagala Bobi Wine kati yatidde yagambye ate kati agenda mu party structure ezitaliiwo bamulondera kakiri mu ndiro mwendo ono okujja zita blessing okujja ki okwegatta ku NUP this guys blessing oba si blessing kubanga etaze teyaze omanyi mulira diko temukiriza mu debate kakati fe government kyebadde bapushinga bulijjo mu making a party okiwulira obenga oli governable kati nga Bobi Wine yesamba teyamumadde nga pate mbi pate ki mbi now aina ki right kati Andrew Mwenda nga mugamba nti sisi mu overnight wafuka party president wafuka people power principle byonna overnight bw'obojjawo Museveni gwe naye muyina njawulo kinawe oli dictator oba toli dictator njagala tuteekewo debate yoba president ku kifo ng'amaze okweregistaringa namulabye ate temuyinza kugamba nti Mwenda mupya kubanga ne Bobi Wine mupya mu nuupu fenna tuli bapya yes kati Mwenda agagamba njaga contesting ku kifo kya flaga bearer ne president wa nuupu kati Bobi Wine mu public domain he had to declare ntitabango flaga ki bearer kati watadde flaga bearer lwaki winako otugamba nti yegwe omanyote batoyite mu kamyufu Mwenda ono ekigendererwa ki ekigendo kya Mwenda agezaako kulaga Bobi Wine nti byobadde oyogera obadde obyogeza amachalizimu
anti ogambye abantu pate embi bannange omuntu najja nakugamba ebweru wabi tetwetaaga kgenda bweru oba oyite ku airport nga asindika migugu gya akuloosinga ogamba musajja muguwa ddala omuyayi taba muyayi Faruku pate embi abanoona ne bavuma zipate ate kati era okulaga nti nno tusobola okugamba Bobi Wine agent wa Museveni buli baali ku luuti nga abajja mu opposition ate nga alina kubajja muki tugenda wa Mwenda njagala tegeera akabadi ka Mwenda anti akabadi mwamusindise oli Andrew Mwenda is a junior journalist and novel kati ayagala kupima Bobi Wine nti you are not as democratic as you say. I'm like, you are lying. How did you become people power principle? How did you become noob president? Ngatemo never bafani baba kulonda wababulira kumasya. Mpulira mbu deal eyo Mwenda yakubira yakola proposal ya balina bilioni zaabwe ze bakuba ku kintu kya people power kino ekya napu kati sente proposal teyafuna ku sente kwekyawa n'ave wamwe na Jane Mwenda tasobola kwekyawa kutuka ku eyo level yavudde wamwe byaddala oba era tali practicing member we NRM just apologist apologist omanyi ye muntu agamba Sarkozy si mu byali awo kitegeera nenga tali mu support yo okitegeera Mwenda ayagala kulaga Bobi Wine nti you are not anyway close better than Museveni. Mwenda NUP mwetaaga temwetaaga sawa zino aye mwetaaga time je tuliko mwetaaga kubanga Mwenda aina ability aina contacts ali educated aina the strategy aina ba fundraising ability muje muchaina kubanga mwete musa ku fundraising sente mu bureaucrats mu businessmen Mwenda atisobola tumweta kati mumwetaga yera yege gamanyi gajirako agamba nze senga nteka alusani adewo confusion ki ayagala kulaga Bobi Wine toli as democratic as you say. If you are, take out uvuganye, take out debate. As our president. Koka chimanyika Mwenda. Ntuwekana mukwata mu policies, statistics, and wagenda gavana. Kulu na ya datu ulega bulezi, supide intabitegira. Kachimanyi. So ere sala yokaje mutakole ensobi. Ndiye kubako chika chimanyi kagala mwembala singa Kamwenda kamalika ga M7 have disarmed the man ochalwana na ichi toina byolwana olina mmaze msupu ayagala mulabisa kumulabisa yachobola nti okumulabisa kwa mutadde under duress babadde teboogera ku Bobi Wine to get nominations of a flag bearer mubadde temukyogerako mubadde mulode mumutwala nga ki flag bearer ekifu mufuula solo candidate ngani nga Museveni so Mwenda yazze bijjawo yazze balabisa nti ono naye muyaye nga Museveni ngawe mugani Museveni muki muyaye nono muyaye tewali amulonda Mwenda singa babateeka ku seti asobola okugira gundi awo Bobi Wine nkotidde nze nange ntya Mwenda oyo omutola ina statistics figures clips ayinza okwogera polisi nga takuwaddemu wadde space Andrew omuyita mmere noga nti tumuteeka Ssennyonyi amugezaako kyeyamukola juzi ku media round table wamulaba so he wants to drag Bobi Wine into akatebe okamanyi kayagala mukuba mukatebe amubike yamulabise yamulabise Bobi Wine anakola ki anti kati Bobi Wine talina okukola kyekyo kyakoze akkiriza flag bearer ngenda afuna nominations kati nammwe mugenda tandika bya Museveni bitya nti Bobi Wine yalese empapula bugenzo zibanga abalala baluddeyo ngewamwe mukola
Mbalaba lyo cowboy yajja ngayagala ki ngalese ne sente ze ono tango do na mugamba waluddeyo 7 years kaya to 7 time so je ndira kwa mugenda tuka ibo bagala mukirize ndamo mulinga mu 7 abantu babamme bulungi akaki akalulu kuveyeyo ambassador wabalabye weekend yenyini wabalabye nga bakyalidde Bobi Wine bazze kamocha kitegeeza ki eri kusaidia Bobi Wine tewali kitegeeza abo bakyalanga buli ssaawa tewali ekyabadde kya bulijjo kiriza teweesigango ekyabadde kya bulijjo abasajja bazze era n'enteesaganya za kankubuulire bajja mu 8 ng'Obote kwali ne bamulambula Museveni n'awamba ne bajja Kawanga Ssemwogere ne yeesimbawo bamulambula ewaka Besigye kuva mu 10 okumanya natama European Union simanyi European ambassadors be bakyasinga obunanfuusi eze no babazzeko ya Museveni report bamugambe you are in danger abazungu bamanyi asaka naye wano wawandika they are smoking they are lousy they are this na kwa report yonna naddayo those are ambassadors government ewandikire kama ati ambassador ayingidde mbita mukwatako a commission ne kutume ne baleeta omulala tewali nakayana namu tewali kye bagenda tewali nkugambye mu 8 bali wano nani n'Obote nenga boogera ne Museveni boogera ne Muwanga mu 96 nga boogera ne Ssemwogerere nga boogera ne Museveni mu 2000 nga boogera ne Besigye ne Bwenje tebalina kyakozesa mafuta abo boolaba nabadde manyi big achievement yabadde achievement nene buuza Besigye nze nvaako buuza akaani oba abefudisi bakalaba envo yaabo bameka lwe bakuba Besigye wano nga akalulu kawedde ng'ali mu nnyumba munda envo iwazirabe zagende wa Besigye European Union emmotoka nezivuga ne bazze bano si bamunina wapi vanga ku African president Museveni yabajerega ne bava wali ekkololo ng'aleese Bashir government eriwo bo balina okukola democracy ku bo kuba ki kyabakuliramu to get checking out this new party oba congratulating you know what's the way forward will they banamalako bibazolaba sindi balina kyabagenda bafunira wabewo aba wa $1 million walabo bananasula bade mayi balina mamugera kuddamu kwata ku sente mmwe intelligence je tulina kati ate baba we $1 million bulaba ambassador wano baso so abasajja bano olinga ngamba nti batuukiriza mirimu gyabwe nti embassy tetwafunyemu evuddeyo embassies ne reaching out okutumira ku situation mu kaseera ngende ku DP block mu wiki eno yennyini aba DP Namboze Alani Sewanyana bano babwanika bani awo basegona bonna begasse ku musajja musajja amaanyi ekituufu ate maanyi Bobi Wine tumuwe credit ebikondo byaleese wallahi tumuweyo ka credit temuli ali naye gwe kitegeera obayise Lukwago obayise Lukwago isima to malamu manyi anti dipi mawu abalinze bakwasiza ku pateki kadi ato maloge ne mu primaries obukodyo bungi abo bakusuule kati bo Namboze bakitegedde waliwo patent etagenda mu primaries no tutia is there anybody who is going to refuse Namboze to stand on NUP ekitegeza afiriza Bobi Wine omuntu gwabadde naye mu struggle gwabadde agenda teeka emukono gwe kitegeera veno DP egenda kukola kitewali yingira mu bali oba disarming omwana yalime kusimbako omuntu kuba Namboze wajje eno ate mukyasindi Bobi Wine atenga Bobi Wine amwetaaga anti Bobi Wine yagende wa Namboze yamugamba woba otutwala ontwala ne structure zange zonna
kiki kyagezaako mugamba ogenda butateeka wano omuntu mukono na buli alina ekifo kye gwenzije mu DP kati kyenagamba nti politics is who gets what where and when politics who brings what namboza alese mukono agenda kugamba mvubuka kigongamba naye bwagenda kunneyisimbako kati disloyalty tunula abo ne bagenda kukokinga zidda mu Bobi Wine mamusanyuse naye bazze bajjako bifo banamboze basegona bonna bazze bagana kwesimbawo yes ato kyesimbyewo will Bobi Wine endorse you Chibale said they have come to an understanding to Bobi Wine will endorse everybody of them. Kati mubadde mulekanira kyebbanga muvuma oyo noonyo obudde bali balinda ku time entuufu bazze kwe basalira ne oba tomwagala nti yazze today gwe munupo mazemo Bobi Wine mu speech yagambye nti abantu bano temubakolako mbeera abantu bano bantu baffe anti kati ate Bobi Wine banoonya bifo mu parliament namboza akitegedde Bobi Wine takyesimbye otagenda yita mu kalulu tugende mu nupu tube bangi bemmawo ne besigye ekifo tubajjeko obwa leader obuki opposition yani anaabutulamu tufunye ofunye eki tewali betufunye wano tewali kubanga abaana bamwe abavubuka kisimanze kinnuma buli wetuberedde wali nga tetulina bantu bali gundi bemugamba nti bali credible nga temutuvuma ate tuleese gundi bamashinale era mugamba anti nze asigambe mbuno si amaanyi gomuleese but they have defranchised a younger person who Bobi Wine has been preaching. Where are the youth now? Kuba kibadde nti Bobi Wine preaching anti muvuka byaffe katete omwana abadde yagenda okwesimbawo mukono wana takyesimbye okubanga Bobi Wine yakoze ddala yanse abavubuka bagenda okwesimba erubaga Bobi Wine agenda wagira lubega mukaako kubanga yakola mediation ya party emakindye sewanyana togeza anti zeza alliance kati gwovuddemu abadde apika omuzannyo gweyongedde okawa gukyeyongera gambye bana bameka bali rubaga nga 14 kuliko omuwala gwemmanyi aspendinze millioni ezituka mu 2 sofa bamuyita Nakato yesimbyewo omukyala yankubira yoyo abadde ne complain era nga mu back of mind ayinamu okuloopa chairman Nyanzi Mase kuki ku sente zazaabawa nga bamugamba nti yagenda ofuna endorsement ya rabbi kati mu lubega mukaako omumanyi yakola ku byokulonda muki mu people power era yakola ne mediation za NOP olowooza Bobi Wine tagenda mu endorsinga akolera bwerere nga ate yesimbyewo olubaga amwetaaga kati okitegedde kati Nakato kimulidde naye atagamba mbadde nteekamu kati agenda loopa gundi chairman Nyanzi mu kooti ate awo tuwulira ekyo matuga jangu Nakato chairman Nyanzi yakola ki kati okuweka lugire loya president ahuolereze ngate mutandika sika Nyanzi ajirako Bobi Wine agenda ova mu musango Nyanzi ng'atunze buli kimu ng'asula waayawe kajjamu wabiraka putidde frustrations they are coming bagenda kutegera nti politics si wa abaana bato bavubuka bangi they are going to be disappointed that I know kubanga alani abasajja abaleese bwanika Kaliba abadde asambira mu Premier League omuleese alani asambira mu Premier Namboze wa Premier kati gwe timu eziva wansi mu League 1 ne zirwana ziswanzi oluyingira mu Premier League the day they enter Premier League timu lwetandika okugula ba veteran be basazeeko mu Newcastle mwali be basooka mu first 11 why by inexperience by in a games no bazimanyi goba tokyanyumya oddayo ku ntebe
oba oluusi noddayo ne mukatimu akalala mu bbi. So abaana bonna bano baloozi yasi ani abantu bazeeru baga balina okudda katebe abo byogera ofuuka ba enemy ba Bobi Wine atya. Ekintu kino Bobi Wine abadde akyetaaga kyakoze okuleeta ba DP Bro yonna n'agiyiwa mu People Power manya mu NUP oba abadde aleka bali bagundi babadde avugana b'ekintu ne bakibeeramu kubanzi kati bin confusing tubadde tuvuga ekintu temuyina bantu ate katubafunye nti ate biki kikyabadde alina okukola abaleete bano abeetaaga oba tutabadde alina okugenda nekiri. Nkugambye it takes two to tango. Why? Bobi Wine as a person eno kibiina kipya senga kiferinga producing omuntu yenna mu parliament oba ogenze oba owedde kakati bali bakugamba ekibiina kigenda kufa tuleeta abantu okiwulira katujje kasa DP etumye ki kaadi mau yaganye atanagaana kati ne wano mbalina tebinnaggwa bagenda sigala bakyaboogereza. DP aveeko milioni 3 omwaka ebya Seggona ebya Nambooze ebyani bagenda sigala baboogereza. Abamu bajja teeka Bobi Wine ku duress nga yabawadde kaadi nga bamugaa bamulabise. Waliwo abagenda obbalabisa mu wiiki bakamiri nga baba ssente kamiri abaddeyo ewa naye yegasi DP kuba kati oyina oteganya alina momentum olowooza unity egenda kuggwa peaceful waliwo agenda obbiiwamu amazzi agaya byabubbi omusajja wuuli mubbi nvuddeyo nzizeeyo wammawo politics banaye ebintu byamubiridde ate Chameleone yegase ku Bobi kiri kityawo owalodi meya abeera mugumu kuba omwana akoze post n'agamba ndabye Chameleone ata DPM wa kaadi ate muwereddewo ndabye ekifaananyi kya mmawo ng'akutte nga gundi abadde naye wa Bobi Bobi amuwadde kaadi ekyadda kati bamuwadde ku Lwokuna kaadi bagimuwa ku Lwokuna so kitegeeza nti Chameleone naye yegase ku Bobi Wine omwana akoze post n'agamba nti Chameleone talina ssente za campaign so abadde alina okukozesa ki move eyo okola teeka eyo n'ayitaawo atalina ssente za campaign osobola okukuba shoti kati n'ogwe wa Bobi n'oyitawo kimeeza kiri kitya anti sigaye Chameleone wonna babala kalulu naye galekanaggwa nga badda mu pate zaabwe nga bagivaamu so bagala kukuba sama nga bagikubira ku Bobi Wine bagala kukuba sama mu all means abo bonna boolabye baluzinze gulawundi mpaka nga bali ku people ki power gwe weewuunye mukasambidde yasooka mu people power Mpuuga yajja atya Osegeera kitegeeza waliyo kintu kidogo eteekebwayo okay gutakimanyi mukasambidde yasookayo mu power Mpuuga yavaawa Mpuuga yeba justice DPK block the agree at what at once mulimu Mpuuga mulimu Sewanyana mulimu Nambooze Lukwago okitegeera Katolu Bwama okitegeera bakola ekibuloka they agree at once bagenda lumu kibakoze era ne Besigye ekyo kyali agamba Bobi Wine ntoba yagala nkuwerekere buli wali owefu DC saagalawo mulala saagalawo wa people power Lukwago yagambye buli muntu afune ekibiina waayingira twetereze maaso okitegedde Nambooze yandibadde agenda mu FDC naye akimanyira akalulu kandibadde kaki kazibu nadduka genda mu nuupu tuteekeyo omusinzi tusinzire Nambooze mulowooza ze buzi
Namboze yava mu katale ne bamuwa dipita gikyankalanyiza paka ku lasti agikubye ekigwo kane yamwe agenda gikuba ekigwo over Elias Lukwago mu maaso mukakasa mugenda muwa ekifo nopeyinza obba nga tewali Namboze ekifo ku nap Lukwago Besigye Namboze ayagala kaani mbadde manya ayagala ffe ayagala Lukwago ne Besigye era information ejja kuva mu NUP ng'etuuka ku Lukwago by all means Sewanya na ku Bobi Wine ne Lukwago ne Besigye ayagala kaani ayagala Lukwago Lukwago agoba ki Besigye 2020 what kati wano ne babeerawo wano mubeere wano bali Lukwago mudde mu b'amaanyi nzire wano tufunze tudde mu parliament tudikiralinge ngeri gye muli bavubuka neeno nga tebajja ne baga nti mutulyamu lukwe bakuba munyago balina omunyago gwabwe gwe bagoba nagambye wiiki ejja FDC eronda fulaga beyala bwavaamu nga Lukwago ne mwana politics alimu calculation nyingi bw'omuyiga obuyizi ng'omuyigira ku kkubo oyinza okugwa bo bakimanya bagenze mu Bobi Wine tayinza kuyitamu bakimanyi baseggona si basokwe kukuba kashoti kati ne bayingire ewe yingire wa Bobi Wine otunaba twetaaga eno energy bajja kuba tebakyanyiza gamba nti mutuliddemu olukwe twalina mmwe mu kalulu konna twadda ne mu pate yammwe n'otayitamu katufulontinge Lukwago gwe tosobola musajja ye move gye baliko ye move abatuuliza n'abatulaba ebintu bino osobola obyetegerera naawe n'ogamba omusajja alimba oba talimba naye nga politics wa bibalo alimu ebibalo bingi bakubye move bagala pushinga Lukwago mudde bagamba mudde wa Bobi mugatte mubere ne Bobi bakimanyi tagenda yitamu mukomewo mu parliament tupushinga okuvaawo tupushinge Lukwago kuba Lukwago agenda baya part of president wa FDC very soon by all means so Namboze bagundi abo bazze kyankalanya babaze kubala bakita good cop bad cop banavuka bali radiko mubayingire munga bukyali mubere nabo one mupate yabo tebasomye tebali educated tebali experience nabo bagendo webiki ebifo ojawuli anti Namboze kati gundi ono mukazi RCC Aisha Kabanda taina ekifo aina aba Bobi yanga aina taina Segirinya aina taina kati Namboze agenda kulema okufuna ekifo Latif mpulide bamukona kawo ngo omukulembeza mukona Latif Segirinya aina kiya Segirinya taina kati wano bagenda funa ebifo mupate abaana bano butasoma oba experience ye bakubye okubaleeta ko anti kiringa oba wali osambe ku mupiira timu ya muswagolinga nayo mwongeringa mugoba 1-0 penalty ekitegera ne mutuka wali ne bagamba nti bamuyita Abudu Juma abadde akubira mu KCC go wennyini n'amaanyi ne gakukola ki ne gakugwa tukuwe oba tuwa Abudu Villa musajja adda asambira mu kesisa bamuwe kati tukulonda ku basekretary general batulonde Namboze kati nga muwa Namboze ani gwe musindika mu dialogue Namboze Bobi yanga tosobolayo ng'olinda Namboze byateesa ne Lukwago kitegeeza abadde mu kitwago bagenda banga aberuwero mwabakola muti aberuwero twabaleka boche kasooli wetunajikula akulanya Luwero abalati tibayombe bali kabadi girekawo eberembe merembe kitumbe bayeche muwogo ku makubo bayeche kasooli gamba abantu bakaseseti nabo bakola olutalo baga tufuuke nga Luwero ne tubagizimba muzikalina amasomero amalwaliro buli muntu yadega bannaye tutereke kubayeekera bakye bakola Luwero so nga tuvunika topic eno ti Bobi Wine
kirizo obagana development wabeerawo disappointment. Yes. Kati Bobi Wine alina kotugenda omulabira mbu leader kwe kutuula nga watuula ne bali mwezo nani ne Ssenyonyi. Tumulabeko ku baana 6 nga bagamba mu standing it down. Ate basigale nga bawagira. Ogamba ani kwaba hata otogamba nga Museveni tifala kuba atuuza nagagwe vaamu ate no vaamu lwabogo mukoddomi we vaamu yamugamba vaamu tali mwenalemu afugumeko mu pata endala olabe emisango gye tumulopa ndugani yakuwa Natasha gwe elena mutega unyewa omuntu musoka ne mutega ku plate muli nali anafuta ne mumuleka kati mwawe mutembalekira yo kantu futukulekera eddobo obogerwa wayi werabidde ti banke kuina yo milioni 6 walusasula ngatona jodda oluyina tululina so tuveeyo njagala tumalirize nenga abantu bategedde ekiriwo DP bloko kati osobola okweroza babbi abo basoma nnyo tobayita mmere tebakolamba bazinaliwo Segona ye yakulembera Muwanga Kivumbi Kasiba mbamanyira ye bagenda okujja basoma bloko yennyini nejja netwala milioni owanga 6 kumbabazi yaddamu yabalabako bakubi babera mwenda sokuba basoma nnyo bonna bayina ebintu byawe bakuba majja bakuba mbabazi bakubeeza mbabazi mu express yagenda okuddamu balaba nga tabalabako Segona yaliko Segona tuwamulaba namulaba Muwanga Kivumbi yaliko simanyi bamao akabadi kaabwe kali katya. They are very well educated lawyers bamanyi papula wozisengeka bakuyingiramu bagenda okuvaamu nga yeggwa ogudde kibaliko ate babafa. This is a survival for the fittest. Tebafa era batuukayo nga bavampire nga omusaayi gwe banuuna nga gubaddamu nga bagenda kati bazze bafune omusaayi gwe batwale mu parliament. Ekyo kigurupu kikuba bukubi era bakkiriza omulundi kyovola bampuuga wali Segona wali Alani wali Namboze wali bwanika bonna batambula kigurupu babanga bakifeesi mumukyali baana bato kyayinza okgenda ku kyeyo bajja okugamba aba Bob Yanga papula weziro oyinza okgenda Amerika mutuleke tukube mukazi muleke akufunire empapula za Amerika nze Bob Yanga era bw'oba obivuddeko ti Desembanga nnyawe bateera ebisaawe olupapula olulaba n'amannya gonna bagawanisa ambasada gundi mukwano gwange ate ng'amukubirako nga mulinaawo ng'obivaako. They have good promises. So Bobi Wine omwamagezi kikubasa ku kibuloka kino kubanda banga abeere very careful kubanga abo bamanyi chani soyo bazanyoyo bazibalabe contact bazifune nabo anti oyanjula delegate babaawo bayine team European Union bambasa bajuwandiikire twagala billion weziti sente zijje uzikwateko bakube mu corruption obayita mmere goloza waki tebaswala lwaki tebaswala naveeno naddeeno kigurupu kyekimu kyategeera nti obuyinza bw'Abannayuganda okukyuka Eva Ugandans ne music will take long. We take what? Long. No kuleta omusajja omu yawandika n'agamba African boys spend a lot of time in sex room while do little in sex. Kubanga omukazi wa Afrika amale sawa bilinga akufukamizo kyegayira ne muri mu kisenge banno balowooza odigida mugenda mu kikolwa dakiika nenga esawa mu mazezi nenga ezekikolwa dakiika 6 kuli awo obugabo kwegayira bambi njayisa kungulu simanyi bikyeri byonna nenga omale sawa ezi
naye ng'ataakuwadde dakika mukaaga katazungu baga Africa balina nnyo laavu bamala essaawa ezi ate n'akozesaako 6 eddakiika naye ziri zonna endala zakwegayirira. Bobi Wine muwa amagezi ku basajja bano abeere very keen atrustinga avuka babadde atrustinga nabo abalabe with a very keen eye babi si bangu embagamba isima wali twasukkawo twali content ye kati omukola tetuli just ku Facebook okoleka video tule wansi otandika soma bu comment no ngendo okkeera nti bampita ku sipaka simanyaza nakulabe wangu muri ku mate eri watu eri tulina babilioni yatunyumirwa oli live olukamala oddali mu golinda osoma bu comment fene tubimanyi tuli ku birala week ejjandi wambire makage nga tunyumya bali bakubbe gundi era nze wenade wa hamu na mugambi bagagga kwagala na yagwa twataddewo bagagga kusiimagana mwabasula bakirumira kati waliwo bagagga kusiimagana gwoba osigala ku bagagga kwagala na gwomanyi twataddewo empewa giyita bagagga ki kusiimagana anti oli yakoze komena mbala ba billionaire versus obahu bagande ntino billionaire atali ne kabega banange ti bana mmwe nana etokalabye nkalaba ni bagamba kati billionaire asinga ali ne kajjajja kabega toina wadde kitu njo bala wenna balage nyumba yange mujja emitima bakuba ebintu webuuze nnyo billionaire akola kina akasajja ako mulyato ngate nebifaananyi bozi kyegata nebifaananyi yankuba ye yabada ku baserefi tozirabye nazirabye walabyeko nga simusanyufu nga tuvugerera sinnabatera bifaananyi bozi kyezi bagatta anti awo ino tegeera nti ndabika ennyumba enetera okuggwa obulo kyonvuma kubanga ennyumba ejja kuggwaga n'emmotoka weeri kati ogambe ki kuba hamu namulabye nga yagamba isimala tukube nengamba hamu abadde ki ng'enkonekitinga eri wali ogimanyi ogenda mmenya abantu emiti nze nengenda balaga ebintu bingi nnyo byengenda okukola mu blogging mwewuunye tuyite bannamawulire baggulewo weewuunye kati n'olwensonga eyo twabaleka ako tukyakabalekedde kamuzeeyi kyolina kyolina njo sabuukulula nnyumba mawulaana nawe owulire ng'omutima gukutidde. Amina. Tweyanza nnyo tweyanzege baganda baffe ababadde banoonyaako essimu zange zabadde teziriiko nga ziri ofu ebintu byange babi waliwo bano abaagala ebyobwerere bazze ne babiyoola ngaali mu struggle banne ne bava mu struggle ne bamusookeeka ffe tuli bakadde ate ffe twakumenye banno bennyini baagala ali kamooca ne bavuga ne bajjero ne boota zaani yakubbye kati ffe gimenyako ejaffe gibba kadani yanzibi bali banno bakaba ali wano sakoza ali wano ponda nerinya ate waba wakumonitaliga akyaliwo mulonde temupapa akyaliwo balekawo wano so amasimu gaffe neyayisima nange nakuwulira wabadde wandegera naginyakula babenyini ne bagamba mbawe $5,000,000 obusiru tebamayitiriza ebintu byange byebakinga kati yagenza akyagikebera yagenza olaba ebulakinga bevu byonna twabikomezaawo kakati bangambye nti waliwo abantu abadde bakozesa essimu yo oluvannyuma lw'okubula ne basaba abantu ssente era babyeyo omu 2 naye gwe babbye inginiya yanga isimu obutwala 2 baleke batwali nenga nawadde mbalabula toddamu muntu ze siweereza message sinafuuka muntu awatali wa bulijjo wenkuddamu guba mukisa kati gwolabanga ankuddamu manya siyenze twateekamu engeri yegundi so esimu yewe yakomyewo kati byonna byakomyewo ebyange neyange yakomyewo alhamdulillah twagiziza naye baganda bange musobola okunsindikirako message enamba zammwe sizirina nange onsindikira waliwo ezakomyewo waliwo ezikyali retrievinga so retrieving data oli muvubuka omanye ekigambo retrieving oba olaba eno tv y'ekibuto etaleeta bintu yanze kazala abantu bange yanze nyo tweyanzege social property consultant naye nga mutegedde omuntu takulimba ntiki nti olina ofuna kano yingira observer yefe ba observer muve ku ba European Union mumpite nzijemba observer wamwao wakambwe omusajja kuba ne uba ne kamera antolina kadi ya kitongole
kuba nakasuku oyagala ki mukwata betabagambye abasajja bamwe bakambwe nnyo ife tuli mu state tulina ebyama omala gakwata tugakwata wano otunoze obadde ki kale tweyanze nnyo tubadde tujja kweraba next week nola muganda wange nsindikira ka message Gerard Moses bonna abo enamba za message mwebale nnyo abantu abakontinuing tulaba n'okusubscribinga n'okubanga buli week in week out twogera nammwe nga temututamwa nga mweyongera kunyumibwa era muganda wange Sakozi wa people power ayagala bajje mu government babeereko obulungi kati ffe tukyaganye ojuulira gasebo kunsimako bintu kati kigaka Sakozi tukyaganye ovaawo kati yabadde akyesiba mu struggle yagenza otuukeka nga ate banne batutte ebintu banna etu ya struggle bizibu tuyanze tunalabagana next week mwebale nnyo mwebalire ddala kyowulidde nga tekikolera nkusaba osobola okikola ki okijjamu oba tusonyiwa kyowulidde nga si kirungi naye ng'ebintu ebyo webito bibiri gwosobola okwetegerera n'olaba ebituufu isima byayogedde n'obipiikinga ebifu n'obiteeka wabbali ne tweyongera mu maaso tweyanza nnyo tweyanze subscribe share like comment banno bagambe nti ekintu tubeera nakyo buli wiiki tweyanza nnyo tweyanza